kitundu kya Butale Masaka kuziika abadde omubaka ow'ekitundu ekya Kawempe Yamambuka munnakibina kya National Unity Platform Muhammad Segirinya. Kakati nga bwe byatambudde omugenda kuba mu nteekateeka yonna ya ku kisaawe omukulembeze w'ekibiina ng'atuuka ku kifo okusooke babadde bategekedde omukolo naye ng'omukolo omulala eri gwabadde gugenda mu maaso. Security ng'eri gguluggulu amagye nga gasazeeko buli wamu abapoliisi nga weebali naye nga ekyabadde ku gurawundi omukolo gutegekeddwa sayidi eri baganda b'omubaka Muhammad Segirinya abaana b'omubaka Muhammad Segirinya nga bali ku mukolo ogutegekeddwa Honorable Mataasi Mpuuga naye ng'agutegese talina nteekateeka yonna na bannakibiina kya NUP ababadde n'omulambo okuva ku lunaku olwokuna. Kye yakoze ng'afuna abaana Segirinya mubaka Muhammad Mpuuga ng'afuna atuliriza baganda b'omugenzi. Kakati ekyabadde eno ab'ekibiina kya NUP bategedde nti wabaddewo enteekateeka ez'okwagala okusengula omulambo mayiti okugitwala ku kifo ekirala awabadde Honorable Mataasi Mpuuga ne ttiimu. Kakati ekyabaddewo ekibiina kya NUP ne kinyweza security bafuutu soja ne banyweza security ne beebulungulula atuliriza ennyumba yabaddemu mayiti nga bakira tebakkiriza muntu yenna kusemberawo. Maama w'omugenzi yawaliriziddwa okuva mu nju asabe mayiti ya mutabani weetwalibwa ku kisaawe sayidi eri. Byonna baabiwulidde ab'ekibiina kya NUP ne bagamba nedda yadde nga maama tebaamugambye direct nti nedda naye ekyakoleddwa kyabalaze kyabadde kiraga nti baagambye nti nno. Ennyumba ne bagisalako nga bambadde red bafuutu soja nga bambadde red ebitooke ne babisalako ne basalako ennyumba nga tewali yadde osobola kuyisa kigere. Kyagulanyi Bakira ali mu tenti ne ttiimu agezaako okulabika nti ayogera. Omukolo guli emmanga ku kisaawe balinze mayiti eno gugenda mu maaso ogweno abalina mayiti bali mu kwogera ab'emmanga balinze mayiti balina bamulekwa na baganda ba mugenzi. Ng'osaaga n'ekyabadde e Masaka Butale. Kakati ab'ekibiina kya NUP bakitegerako nti ekyabadde kirukibwa kwabadde kujja kunona mayiti ya Muhammad Segirinya bagitwale emmanga era nti babadde bateesezaamuko baabikubaganyizzaamuko ababadde emmanga security tugende tugunone ku mpaka. Bwe tugunona ku mpaka tuwabeewo ate abalala abafa. Kyabaddewo security nga ekirowoozako okujja okugunona kubanga security ebadde ku kisaawe magye na poliisi nga weebali. Tugende tugunone ku mpaka oba tukoze tutya okwewunaganya ne kuddirira tuwuliriza mu kampu y'emmanga ebadde ku kisaawe tugunone ku mpaka tukole tutya. NUP ekitegeera nti wabaddewo ekisobola okubaawo essaawa yonna era bo kye baakoze kunyweza bafuutu soja okubateeka mu security ey'ekika ekyawaggulu ennyumba ne bagisalako nga mpaweesa kigere kujja akiseesinga ennyumba eyabaddemu mayiti. Tufa ne mayiti ne bakola olukomera abaana bano abambala red abambala ebyambalo nga biringa bya poliisi naye nga si bya poliisi ne bakola olukomera ku nnyumba. Mukolo ne gugenda mu maaso sipiicha zino zigenda mu maaso bakakuduvuganya gavumenti ne boogera n'oluvannyuma Kyagulanyi nga okwogera kugenda mu maaso emmanga n'engulu okwogera nga kugenda mu maaso emmanga n'engulu. Kakati ulira ekyabadde ku mukolo okutabadde mayiti wano wabaddewo bamulekwa. Abaana bali wano balaajanira kitaabwe bazze mukubeerawo nga basabira mukadde waabwe. Ekyabadde kigenda maaso atulirize emmanga ku kisaawe nga waliyo bamulekwa taata wa bamulekwa ali eri waggulu. Abaana bali wano balaajanira kitaabwe bazze mukubeerawo nga basabira mukadde waabwe. Abaana bali wano abeefudde abatamwinaako kakwate bawambye omulambo gwa kitaabwe. Bamaama bali wano era omunja kumuwonya kyansi ayogere.
mulabe emyaka gy'abaana bano kifaananyi ekyokulwanira omulabo gwa kitaawe kibajja okukula nakyo n'okukaddewa nakyo obalabe bano baana ba Sseggirinya. Kakati bano abantu bagambe tutya nti tuli bagwagwa tuli bakulembeze baganda ba Sseggirinya bonna tubadde nawo wano baba nga bagoba misinde. Kambabuulire Sseggirinya yakwatibwa n'asibibwa nali nkyayida of opposition ne mulambula mu makomera gonna okuva e Luzira era niki okulwala nga e Luzira nenkolagana n'abasawo tunoonye tuyambi tutya ne tulwanagana okumujja e Luzira twaliwe Mulagajjanjabwe ne bamutwala ne bamujja e Luzira n'agenda ekigo nga tuwuliziganya nga ngezaho okutegeera embeera emuliko ng'omusajja munnange tusala amagezi gonna era ekimu kye twakola kwe kumusalira amagezi kumuwa tiketi y'ennyonyi n'ensimbi agende neetalamiza okumujjanjaba. Atuliriza wakati mu confusion eyabaddewo ab'emmanga balina bamulekwa ku kisaawe ab'engulu be balina mayiti. Maama w'omugenzi nga kitegerekese nti abakulu mu nsonga za security n'ababadde ku mukolo ogw'oku kisaawe bwe balabye nga ekyokugenda okukozesa empaka okugyayo mayiti kiyinza okuvaako okuyiwa omusaayi kubanga bafuutu soja babadde balabika nga abeetegese obulungi ng'ennyumba yonna erimu mayiti bagisazeeko. Bwe balabye nga tekijja kusoboka baayise mu maama n'aweebwa omuzindalo n'ayogera ku mukolo ogwabadde newabadde Kyagulanyi Robert Ssentamu principal w'ekibiina ekya NUP. Maama kwe kutegeeza maama yasoose kwebaza Honorable Matasi Mpuuga Nsamba yadde yabadde ku mukolo ogwabaddeko Kyagulanyi Robert Ssentamu ne yeebaza David Lewis Rubongoya olw'okumubeererawo nga Sseggirinya alwadde. Maama n'asaba omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu akkirize mayiti etwalibwe emmanga kubanga ekyabaddewo awo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu principal yabadde atudde obulungi ne mukyala we Babi Kyagulanyi nga yasobola okutuwa order esemba nti kakati tugende emmanga. Kakati nkubulidde ekyabadde emmanga nkubulidde ekyabadde emmanga kakuze ku kyabadde engulu Kyagulanyi